ensonga eyo eya mukyala Museveni okugamba ababaka kubanga ababaka abazze tuze nga tubuuza ku nsonga z'ebyenjigiriza bitambula bitya. Twagamba nti minisita w'ebyenjigiriza mukyala Museveni yaje mu paalamenti abitubuulire nga baminisita bonna naye kakati ye mukomukulu awulira wa kitalo nnyo naga nti ababaka bamwagala mbannyonnyola ensonga zino mujje kololo musooke mukole mwekebeze COVID ate bwe muba mujja temujja na masimu gammwe bwe mujja nago bajja gatwala wali ku geeti nga muyingira banekano kamanyiro kakikaki mwa Museveni already yatuzimbako akayumba tukyalwana naye ate kakati n'omukyala naye agala tuleetako lugezigezi ate nga n'omukyala bw'akola byakola balina nono mutabani we naye ali eri bane mutulekeemu mutubalemu ku magezi madamu wasala okufuuka minisita teri yabikutumaye teri yabikukaka wagamba nti kakati yagala okufuuka minisita baminisita balina okujja mu paalamenti ne bannyonnyola ensonga tebannyonnyola just babaka bannyonnyola ggwanga so kakati bw'oba owulira nti gw'oli wa kitalo nnyo tojja kubisobola obwa minisita tulina abalala abalina n'obuyigiriza obusinga obubwo abasobola okukola omulimu guno lekulira abanaasobola okujja mu paalamenti bannyonnyola ensonga zino bakole omulimu guno si byampaka bannange. The Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk.